Abantu bangi bakola emirimu egy'enjawulo okusobola okufuna ejjamba, naye waliwo abatambuza bizinensi zaabwe ku mikolo egy'enjawulo kubanga wabeerayo abantu bangi. Olwaleero bwe tutunuulidde mu Gafuna era babukeezezza nkokola okweyuna olubiri e Mmengo nga n'abalala basuzeeyo okwenogera ku nsimbi ku matikkira Jubireewo. Waliwo abakoledde ebweru w'olubiri nga bano bagamba ebintu tebatambulidde bulungi kubanga embeera ebadde ya kimpowooze, nga Lubega Derrick Katunda obukofiira bw'annyonnyola. Ekyemmanyira abantu munnange bajjagula engeri kale Jubireewo bajjagula mpola mpola abantu. Lubega obukofiira bw'atunda abuwunda mu mbugo era abutambuza mu bifo awabeera emikolo gy'Obwakabaka, naye ku mulundi guno agamba abantu baavo nga tasuubira kukola nga bwe gutera okuba. Nzitundira buli Kabaka w'agenda oba Katikkiro emikolo gyonna gyonna gy'abeerako, oba agenze Busia, oba agenze Kenya, yonna ntuukayo. Munnange tusemba ne mugenda nga ewantu ewalangaeyo e Masaka ngaeyo wansi ensimbi munnange ne zigaana. Ate nga otaddemu ssente ezo kati ngulu okudda omala kubira simu ab'e Kampala bakuwole ezikuleeta. Yadde guli gutyo omulimu gwa gwenyumirizaamu era asekeredde abavubuka abanyooma emirimu. Bituseemu bingi. Ekyokulya nkifuna, nsomyeko era ku nkofiira zino, kale byonna byonna bye nfunye singa. Namala naye kati avubuka munnange mujje tukole emirimu gino kasita onyooma emirimu obeera osembye. Ono n'abalala abatundira ebintu ebweru w'olubiri bakaaba abakesisi ababagobaganya wadde basasula omusolo so nga n'ababigula basiimye abasobozi bano olw'obuyiiya. Olumu mbivulunga ebyo kangeze Rugugo babeera abagobaganya State Council baserikale kwegamba bati baagala mukole. Buli mulimu gonna kwata mpola wadde balaba essaawa zino tebinnatambula bulungi. Naye abantu bakyeyongera okuyingira era gye bujja manyi nti bijja kutunda bigoye ebyaffe ebya Buganda tebiddibabwo gyeno empewo ne zikufuuwako. Bo ababoodabooda abaliraanye olubiri balabiddwako nga bakonkomalidde ku siteegi zaabwe nga bagamba nti obutagala nguudo nga poliisi bwe yategeeza kikozezza okukola kwabwe kuba abantu obwedda batuuka butereevu ku lubiri. Akaseera kajja kubeerawo naye ng'obudde nga bugenzegenzeeko mu ssaawa ey'okufuluma, naye kati ku budde buno tekannabeerawo abantu bayingira buyingizi. Naye dda ebyokkola bitonotono okusinziira ne ku mbeera abantu basanyufu olw'okuba nti balindiridde omutanda obudde bwo bwonna wanatambudde bulungi. Bw'oyingira munda mu lubiri kabadde kayisa nnyo ng'abasuubuzi babawadde ekibangirizi kye bajjuza nga mulimu buli kalondo okuba ku byokulya, ebyokunywa n'ebyokuzannyisa. Steven Mwesigayo Kyennyama agamba tatoma kubanga abantu ennyama bajetanidde ng'etandikira ku nnusu lukumi. Birabika tebigenda kuba bibi okutwaliza awambwe manda aba. Abantu babadde bazze ne bakasitoma tusuubira bajja kuba bangi. Agamba omulimu guno agumazeemu emyaka abiri era agwenyumirizaamu nga w'asinzidde era akubira abavubuka omulanga okukomya okunyooma emirimu. Abavubuka bannange mbakubiriza kimu butanyooma mulimu gwonna. Teri kitaliimu ssente kasobera ng'okitaddemu otaddemu obumalirivu. Habika Mutima Alex atunda mipiira emiganda nga naye mu lubiri talutumidde mwana kyokka yevuma engeri KCCA gye bakwatamu nga bakola omulimu gwabwe. Nyisabusabyi etuyambeko oba ayagala omusoro tukiweeyo naye ng'ebintu byange ngu tubakoze eki tibabitutte nange nembeera mu bulamu obulungi. Sentogo Patrick omutunzi w'omubisi omuganda naye tatuma kubanga abantu bajjumbidde okugugula kyokka avumiridde bannayuganda abanyooma ebintu ebikoleddwa kuno. Ebyammwe temubyagala mukulembeza byabweru ogw'ennono kuba n'okwanjula mutwala soda ennaku zino naye ng'ate kano ke kagula ko ino kulembeza mukubo ng'ogenda kunona omukyala. Mu butuufu ebintu byaffe ebyaffe eby'ennono bandibadde batulekanga ne batatusumbuwa nnyo. Bato nibafuna ebyaffe ebya wano kuba tekiriimu kemiko okusogola mubisi mabidde ge gakolera sukaali. Omubisi gwatunda gutandikira ku nnusu bitaano kyokka ku mikolo nga gino agwongeza nga gutandikira ku lukumi. Tunda ebitaano n'olukumi naye kasisa kati ku ssaawa zino tunda lukumi anti era ku mulyango ate bakuyingiriza bwereere kisinzira biba byakuteesa kuwadde akusabye omutwala akusabye emeka byakutegeeregana. Abatunda emmere nabo bali ku mudido nga chipsi zitandikira ku 15 okudda waggulu nga ne Matanzi Fatuma bwannyonnyola. 15 chips and sausage kakaga chips and chicken mutwalo. Mulimu guno nkozeemu kati emyaka giringa ena. Yesanje Ibrahim ng'asika chapati naye yenyumiriza mulimu gwakola wadde n'okusoomoozebwa asanga kw'amaanyi. Funya mpoloti ne nfunamu okulunda ng'enkoko embuzi ente okusoomooza kwengusanzeemu KCCA batuli bubi.
bakazanyirizi nabote barutumide mwana nga basoroza 10-10 okuyingira nga waliyo n'omusajja yeetimba enjuki asasamaza abantu n'abazinyisa obugologosi. Yetubalenga abantu balemwe kukulembeza basoma buka. Abazanya filimu abegatira mu kibina kya Art Family nabo bakosezza omukisa guno okutunda obutambi bwabwe ne basima abatesitese. Tuze okubako nti naffe tuli mu business lero. Tuze okutunda CD za Fezino eza filimu gye twaka filimu abagiyita Anti Kale. Basabye abavubuka okunyikira okukola n'obutanyuma mirimu. Abavubuka mulekerawo okunyuma emirimu buli mulimu guli mu ssente. Abasiga ebifaananyi mu face kiyite face painting bategeezezza bwe bati ku ngeri gye bakozeemu olwaleero. Eberanga side business essebo. Nze Ismail Subuga ku Rwabukedde TV Agafuna.